nali njagala nnyo okusoma naye omusomesa nga lwajja yasiina empagi dduka lekusoma yaiwaaka ne mubuuza madamu yangamanga yasiina empagi dduka lekusoma yaiwaaka ne mubuuza madamu did you work I went to have my books weve now can I my die gweyagala nfiire mbitabo otegedde byengudde ate byembanziramu okitegedde yali ategeeza okole collection yali ategeeza ki okole collection anti kakati